Kulamusizaako gwe wenna awuliriza ali ku mukutu gaffe gwa Martinac Express Service Company. Ndi eno Masaka, miti gyaffe bwegiti bwegiri saidi za Masaka ndowooza ogiraba. Kino kye kifaananyi kye tulina sayidi eno e Masaka. Emiti girabika bulungi nga bwe mugiraba, layini zitambulira ddala ozo ziraba. So bwe kiti bwe kiri. Azulaba tuli eno Masaka, gaddukuwa ku kifaananyi ekiriwo. Kino ekifaananyi ozo kirabye bisayidi zeeno Masaka. So ndowooza olaba omulimu sofa bwe gutambudde, miti gyaffe giri gino. Kibira kyaffe oza mukiraba muyi Masaka. Tumutandise mwaka guno naye mulaba emisinde gyaliko. Ono ye Masaka, otunuza bwote yonna emiti gyegiri ndowooza olaba emiti gyigyo gyonna gyegiri. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ate era tujja kuba tuddamu kubiriziganya ennaaba nnayo ekipya sayidi eno.